Mwini mtia mwini mtia mwe bali kwe kumila kwe ESSENTIAL MEDIA UGANDA. Eze ESSENTIAL akatela eze amatagati. Fambade mpita hita. Omanji bagina ne bagamba nti nno bw'obeera omukulembeze olina okubeera ekyokulabirako mu byonna by'obeera okola kino nno ne pulezidenti yoweri Kaguta Museveni atera okikola era nga abantu balowooza nti n'obeera pulezidenti ebintu ebisinga obyerabira kugamba ng'amazina ng'okuzannyamu ng'okola ku dduyiro ng'okola sports naye ate munange siwe kiri Museveni y'omu ku bantu oba ku bakulembeze mu nsi yonna abasinga okubeera fiiti wekituuka mu entertainment amanyi okuyimba twamala wako ng'ayimba wekituuka mu kuzina amanyi okuzina amazina gano agabanyankole n'agabanyarwanda ng'ekitaguro era kano ka video kenkuleetedde Museveni yali omu kumugumu ku mukolo wa Nikololo era bateekamu n'atandika okubiibya saba okalabeko ate naawe ompe comment mu comment section wano kiki olowooza amazina gano nno gatera kusangibwa mu tribe y'abanyankole saako n'abanyarwanda abahima so waakyo weyakikola You know, kano ka video kanyumira nnyo kubanga munango izo kubeera ndowooza Museveni abeera nnyo busy abakulembeze babeera nnyo busy naye nebino ebintu actually babeera babimanyi kano ka video kanyumira look at it you look at him yefula serious naye ng'ate ebintu ebisinga alizibwa twamulabako nimukuzanya omupiira by the way musanvu musambi mulungi nnyo era nga kituuka misanvu tewali amwesimbamu yateranga okusamba akapiira awe nambole naye kati ndowooza engeri gy'agenza akaddiwa agenda abivaako naye nga musambi mulungi nnyo era yeekuuma ng'ataali fiiti yoyo pulezidenti waffe pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni subscribinga likinga ate osharinge naye mpa comment ombuyiro bana bigana amazina osobola okugazina I for one sisobola gazina ngezaako agabasoga ngezaako agabaganda ne gano go gannema baba gaita kyo bagegano gibaita ekitaguro nze naawe